Seo, chechiliwo. Abana ndishada soja. Kawani kitano wange. Ngotubuzeeko nnyo. Badde yeyo boyina kwezo badde nnyo ku nsonga zeyo. Bakyatiriza muko ku bya ghetto kwa bade bakampa amene ku mayinje waggulu ku bitebe. So malawo embeere eyo kubanti abana ba ghetto tumikirizibwa kati. So waki badde kyabi balansinga nga katika kwasiza kulo kubanga tulina ebizibu bingi mu ghetto ngate abatu balansinga amate batunafuya mu sometime. Okay, nga tunagenda wala nnyo. Abantu bakusanyukira wakola bulungi wayogera bulungi ku research ku kivu kya research Semakula wayogera bulungi era abantu balina kusanyuka kubanga era yali ayogera yali n'omuntu gwe yayogera kera yali yali shata papa wa fesibe kiziki yakikuba ate kwali ko kulimba tewaliwo mbeera yo era kyo kibalina okunsanyukira kubanga nali kumuntu omuntu mfunga ate bimususu tatira bibi wera kyakikubira paka abantu batunyuka okwogera ko abataleeta mu mbeera ya ntalo yati bingi bikyajja boy. Owai. Olunaku olwa Mande olw'eggulo. Sawa zaali ziri 3. Ka video ne kajja. Jangu gwe muyimbi wange. Tokoje. Kati tokoje. Nengo oli ku TV. Mwana ize. Mugamba oli ku TV. Ekyali ku TV boy, ekyali ku TV kamalirizamu kano kaisamu n'omusajja wange wa BBC Refina soja. Owai. Sawa 3 ku Mande. Ozolweggulo beeza ekiro nga tulaba Kibanda bamulabisiza musajjawo goko obuyimba we Anko Palaso yamukuba empi nga Kibanda asiise busiisa ate yagamba tatya ddenja tutandikira awo nsobiki ani yakola ensobi Palaso soja wange mutano wange mwagala ni muziki wa nyingira ate obanga omuntu n'ekitiibwa eky'amaanyi ngoba ne mu family eri ku refit nanja family ezo biseera ebimu okubamu ekitiibwa ky'amaanyi nnyo kubanga omung'ama nti omubanda yakubaganyemu n'omubanda yalwanye lwaki teyalwanye oba yatidde andi kakati nedda ffe mu ghetto tebakutya mu ghetto bagamba one love no battle one love no battle ne waffe mu ghetto kye kibeerawo muno abaze nakulinnyalinnya akoza ebisiga tulina ebintu bingi tuba twesonyiwanga ffe okyulira ndowooza kati oŋŋamba nti oyo omubanda tiyalwanya yensikini yes kubanga abantu abasinga ebiseera ebisinga baagala nnyo entalo ezitaggwa tezenkuba ekikonde nononaza kati abantu baba baagala ebyo ebintu ebitakola ki ebitaggwawo naye nga ku lofiti kati omulembe gw'ennaku zino si kirungi kuva eri kugamba nti olabisizza omuntu omuyisa azze mukolemu rihaso azeeye ng'omuntu okuba kwesobolanga ye kyetubawunya kiri kimu Palaso yakubira Alien ajje bakole lyaso fena tumanyi Alien skin ajja ne ganga abaniganga bangi ne ku lyajira mu kamotoka nga ali ne kyaliwo ogu sajja bamulabisiza bulabisa kati ekyokulabisa kijjeewo teri asobola kulabisa mubanda kubera singa yabadde agambye okuyimiriramu ne Palaso Alien skin kabaka profit tebakulinda si bino nti waliwali kubanga budinidda yakubamu era ekyo kyabadde Alien skin semoze gyendi komanda we soja okulo fit nze nkwebaza kiwakoze watuwadde ekitiibwa tekyamaanyi waswa wanja n'enkukuba oluyi n'enkuba n'olwokubiri n'enkuba n'olwokusatu lwaki yamuddiza Kibanda wamwe yatidde ku luno teyatidde soja teyatidde olw'ensonga kati gwomanyi otambu banaku kabadde kawaani nga bakapanze opanze anti kakati waliyo emikono gy'omusajja nga mwenda wiiki ejja Palaso alina ekivulu kati saazo Palaso ng'ejja alinamu ekivulu ku lofit maana nsobola okera ku makya ne bankwata wali ku poliisi ne bawulira nti omubanda bamukutte waswa Kibanda kuba buli muntu awulira omubanda kimukakalako mumanyi omubanda aliriddawa okiira ndowooza kibamukutte wali ku poliisi nti bamukutte wali ku poliisi ki saalezagenda paka nti munkwate mupaka lwaggulu ez'emizanyo gibaamu munkwate mupaka lwaggulu mwali mukole ki kati soja ngenda ovaayo Kibanda waabwe waswa mba mukomera ng'abantu baba basazeeko awo nti soja waffe okulikayo teri asobola kimanya okiira ndowooza so bintu ebisinga byonna kati gwe nga tonnagamba kisooka weebuuze nti waaki Alien skin ye teyazzizaayo naye nga kyogamba Alien skin waaba ayimiridde teguseka guyinza oseka oba omulaba oyo wamaanyi mutya nga waba ayimiridde kyogamba teguseka gusooseka ebintu ebimu abantu abasinga babirekanga bwe biri olwansonga ebimu waliwo ebintu byetusasobola kutegeera ebyomunda nga jjo bakati omuntu asobola okwesiga akazigo nga tannanaaba n'anyirira fensi ekuba ne bufyumu
onyiriza kange neze nanaye boyi nekizera akazigo so songa za musajja wange oyo songa za musajja wange yaginzi oli mukuba musajja oya Iron Skin Uganda ma yonna palaso wakomba kuwakoze kati kitegeeza ankwaswa eno stand bakapanze opanzi kabadi kaabwe kati inze nkutegeerako inze nga kuntegeera yange era kootawe mu koota mmanya nti akonako mu bintu byonna omuzanyo gukola ki bananga ondaga ngamba mu Iron Skin bamulabisizaamu namukuba n'atazza lwaki tazizza kale kama nga ndako sikavako ate era kiba kitiibwa ku side yaffe kuba ghetto yenna ino omwana wa ghetto yenna ebintu byonna tubiyiseemu ekyulira ndowooza omusajja kuba ebikole nakugiragira n'amazima gogamba katonda mutandika kuba omwana oyo ebyaddala omubanda naye yasoose kutegeera munda mu ye olowooza kibyo bintu kibye yalowoozezza ate n'agamba nti nno adona musajja amuddiza ba wayamire natandika nazikasuka olwo ng'ali bw'ati kitegeeza wano kati baba bakuwa credit ng'onkubye essizza era oba olabiseemukko akubanga kuddira mulambo kati nga onookuba omulambo kibuuku ekwa alien ku live yejjo yadayaga yagambye okuba otya kibanda nga oyita kibanda ate n'omukuba omulundi ogusooka nga takuddiza n'omuddiza n'ogwokubiri n'ogwokusatu profit okujjako ng'olina ekintu ekinene ennyo ky'obanga oyagala ozimbako oba kubanga olwokuba kibanda sonda omukuba ogusooka nandakuddiza sezingamu balamu sebisinga ogwokubiri oba okyusizaamu kuba ye Bobi yagamba ewafifu otuwa oluyi ate ffe tujja naki nakikonde yagamba nakikonde so kati ababanda pepi n'ebiseera ebisinga kuba kati emizannyo mingi nnyo egitukolako naddala abantu bati abasinga obungi challenge eziba mingi naye Iron Skin Uganda nambirino wange bebebeeko ebyo tetulina budde bwebyo ffe twekubire bwekubizi kizikisa ffe kubanga era beebyo naye waayi bano abamutambulirako bajjuuko wagweta jjuuko 66 ne coach we bagambye tegunnagwa omuzannyo kitegeeza omusajja akaba amulabisizza ebyaddala gulumba wanga tegunnagwa nga gulumba wa palaso mbusawa yonna alina omulabisaamu kati era olaba bwolumba kibanda abako n'ababanda ate ababanda bebisa ebisinga ababanda bakukola kibanda waabwe ekintu bo kibanda taliwo kulwana kibanda talwana kibanda w'ababanda abanaababanda be bakola omulimu kibanda bataliiko ebyo gasinti erinnya lye libalina bbeeraawo kati oyo abaana bajja genda bamubuuzeeko nti ate palaso omwanda kawanya ensonga kitiyalwanira ensonga ye alina legase ye eva eri nga ye kintu kyakikuuma kuba omwana oyo wetaaga ne musiki ogwajjizaa kuba munda musiki wennyini alimu bali omulaba mbu alimu okuwulirira okw'amaanyi ngaffe abaana baggetu tubeera tugumira bingi kati kanaako oluyi muntu butono nnyo naye ngini yajjuuko ensonga tukyazibakwaiyambeko omusajja ondowooza twetaagamu tusomeremu mayanja family tubagala nnyo basojja mutukubira music omulungi naye ebintu ebimu ababanda baffe temubalumba nnyo kubanga egye twagala music wammwe eyo kati ate naffe ejjaffe gyetuwagala naffe newaffe paka katize bwokuba nalonda nemmala nekanyumira mwana nankubira mission kaoli nako nekanyumira kitegeeza mwenamba mbagala sikati gwate nakuba akiki yakiki kitegeeza ekisimbu siba yakiki mpulira mbu musajja woli bwamoti amoto jja mubuuzaako olwokusimba tugira bakiki abo lero fiti bambi soja sokalijjateera jasinzinjawo sawa 5 wange oyo Iron Skin jasikatumisinga obumisinzi kivu mpozi nga maasa awo mbadde mwetaagako aleeta ekivulu so mukama yataddewo ekivulu nkwakyo festival otayingira na mira toyingira kivu lugogo cricket ovo nkwakyo tanasalawo nnaku z'omwezi nkwakyo festival baba naye nga kyamwaka guno Dofita abantu mwena abasojja abanda mwena bagedo graduate nero kyali ankwaki totojja yingira sikyali ankwaki njajugula
Ndajuka fazali bina namulaga akamulimbu sojaji. Nenge nakuzomeza zomala jagendo banga ataddeyo ngende mwana mu Kwasho festival tujje ne soja. Muki mu Kwasho festival sibojisi sibe kiri so. Wera wakiri Tugenda Lugogo kwekati ovo tujubejule profit nabo ababadde balabi bibeerawo babireke eri kati tuli kumulama tetwakala nyo bintu musumbu ne palaso nawe tukuyise nawe ojja kujja mu festival yaffe kuba fera tuli wamu tubeeramu ne basoja abafeso ebyokulwana tebikyalina muvalo kubera palaso ebibbanga lyomaze ng'okubaganamu ebikonde bitwe ebimu bireke kuba music wo w'amaanyi nnyo kasinga ka music ko ebyokulwana tebikyakola mawulire ayen skin amatulumbe